eyanza kusula egamba nti obuwulu ntayi. Naddanga mu guyumba gwange obw'omu n'enkukujjala n'okujalamira omwo n'enzijjagala ng'essuku eggimu omutali mmere. Mujjukire nti nali nafuuka muwulu olwa Kyoloobi oyo. Kyoloobi wankola bubi Kyoloobi. Okuneesiigira eggerenge nansigulako maama w'abaana bange. Teri kirumanga kukubbako mukazi. Kibanga ekitegeeza nti toba teweemala. Kiruma kibalagala basajja bannange mwe mukitegeera. Otandika okweveera n'okwemutyamutya mu bantu ng'olubu olubbi lw'amagi. Anti abangi we bakwebaliza ng'olowooza teruweze. Era abangi obakisa kyakulya. Ensi yanzijjako essango olwa mukyala wange okumukwatira mu bwenzi amalaagaano okuneetondera nti kye yalimu bwali butwa bwennyini okunkomboleza nawokeera wa mukenenya. Abanga obuwulu buluma ne bw'obeera n'obutitimbe bw'obuliri bw'ensimbi toliyogera mu basajja banno ng'oli wangera n'osula ng'okukunadde mu buliri nga lumonde mu kikata ng'ennyumba bw'empuumira gattako okubuunyira entoowooko. Laba emmese bwe zitandika n'okukubira muli ng'emisu. So nga mukazi wange baaba yali mukazi muyonjo. Mukazi wange yali mukazi muyonjo ddala. Nenzijukira enjogera egamba nti ofumbye obutiko ne bukona ng'ate ggwe olonda bijanjaalo. Okwo okunaaba nga lwenjagadde lwennaaba. Natuuka n'okujjirwa ekirowoozo ky'okuganza omukozi wange ono mmole muganze. Ate muli n'enkiti okuttatta n'ekitiibwa n'erinnya bye nalina mu ggwanga lyonna nti naaganza ntya yaaya n'emmira ppini newankubadde nali eyakaliddeko ge nasala gakwemalira ku kusoma bitabo byange. Mu kiseera ekyo nali naddayo mu ssomero mu misomo gy'ekikulu eky'Kyambogo University nneme kusigalira mabega nga saagala kumpita musomo gwalema. Bannange okusoma kw'obukulu kukakaatula era si kwa muniino. Ssebo n'okola emirimu gyo mojja ekyokulya ogatteko obuvunaanyizibwa bw'omu maka n'okusoma ebitabo okw'amatumbi budde. Abanga obuwulu ntayi. Abantu b'okukyala abamu batandika n'okumpisaamu emimwa nga bwe nnina emize era kirabika nga n'enva z'ennyama ndabika nzigaba awaka ndi kagoggolo kayombera mbu kyekiŋŋaana okuwasa. Ssebo naggagga omuvundu obulwa otya omukazi mu maka agatemya ng'omuntu. Abakazi mbu baatuuka n'okubintemerera nga bwe siri musajja natomerwa endiga bwe ndi mpala enywera muguwa mbu kyekyannobyaka omukazi. Abantu balamu boogera babyogeranga bwe sizaala nti n'abaana bennina si bange ba muntu mbwe zange wabula babaganda bange bennasikira. Omuntu mulamu ayogera wakwebaliza nga lukuweredde. Waliwo omukyala Nakapanka gwe bansendera nkette akakasize ddala nti ndi musajja aweramu omusera. Nyabo yageranga n'atera okudda awaka ne yeereeta okunnyominkiriza n'okumpa amawulire g'omu kitundu gy'oli nti yali matalisi. Oyo yankongokako sivuddeemu wadde omwansi. Mukazi wattu n'akomba mu kyekkobe anti ekyettungulu kiwoomerera. Neefuulira ddala ku kabuzi kalume akafa n'omuddo gwako mu kamwa nga mbeddiramu kimu nti ebigambo tebyasa mutwe. Ebigambo tebyasa mutwe nga tebabyogedde ku ggwe. Ensonda ejjuddemu ebikemo. Bayizi bannange bwe twakubaganyanga nabo ebirowoozo mu bye tusomye ab'obuwala bangwa ensanso nga bwe beeyisaako bwe banwenweko ebibuuzo bikwata ku mbeera z'abakyala ko n'okumbuuza oba ndi muzadde. Naguguba nga bwe neeyisa kuli ng'omufu awunyira ku kyalo bwe ndi omufumbo awedde emirimu omugatta empeta kyenva tenva ku ngalo. Mu bano nno mwe mwali lyana liwala Lipatirisia. Lipatirisia ne lintuula mu mmeeme. Namugamba nti nnyabo nkusaba ompa omutima gwo. Ko ye nti ssebo nze omutima sigugaba wabula bw'oba olinayo ekirala kyonjagalako kyogere nkikuwe sisobola kukwagala. Omutima gwange naguwadde omuntu omulala. Konze nti tofaayo oba omutima wagugaba kati nze mpa waakiri ekibumba oba amawugwe. Ninkwana nga yali yakireera. Ebyaddirira sibyogere nga buli lwe simulabyeko ku kampasi emisomo gibula okunnema.
omusomo olugwa gutinga nvulumulirawo mmotoka ntuukeyo mulabeko omwana entinda ewa mukulu we mukubeko ebirozo anti olwatagukwanye luggwayo nti batikkiza. Ku nkomerero y'omwaka ogukomererayo okukuba emisomo olukumu mutwe ebigambo tebyalwa kugwa mu matu g'abazadde. Bazadde b'abataali babi nga batandika kumupeerereza nti bw'aliva mu ttendekero nga tafunye mwana munne mpozi ng'ali mufuna ku mulimu. Banaye twayisa kuli ng'owakagatta akasale omukwano gwaffe nga gusimbye amakanda twateesa buli omu okukuuma ekyama kyaffe okutuusa ng'emisomo tugimaze abanga omukwano lumbe lwa kirago kuba paatiriisi y'ono paatiriisa yannaazaako ennaku n'okunsangulako ettoomi lya maama w'abaana lye yammetta laba bwe yannyanjula mu bazadde be abamuzaala omukolo ogwamenya emiti. Nawerekerwako ebikonge by'abasuubuzi b'omu Kampala okwali ne bannabyabufuzi ne bannaddiini nkumu natwala kafankunayi w'ebintu. Abagamba kigambo kafankunayi ebyo ebintu ebibeera mu ssabo eyo gye mutagalira eyo. Netojja kugamba bintu biri mu nnyumba yo nti ye kafankunayi. Kati natwala kafankunayi gwotalabanga ku buko, natwala ebintu bingi kafukunyanga akagula mukono nemenya sebateeka w'obuwangwa bw'omukwanjula. Namumenya mu Buganda bwe neeyitiriza ssebo nentwala bulangiti. Bulangiti? Bantu nga mujooga. Natwala bulangiti, amasuuka, ekitanda, mifaliso, biwempe ebyaliirwa wansi, kabada, ntebe, maze okukulaba naye namutwala ebyuma, ebinyogoza, ebyokunywa, ebyokulya, okwali ebikajjo biringanya nga mujooga. Olw'okuba mulina ssente biringanya ndaggu balugu gonja nkugambye nga ninga alinnyiddwako emmandwa y'akagabanguzi. Kyokka abakulu mu kifo ky'okubivumirira benna bitwalira nti mbawe mudde mpe mudde obuko ate baddamu kujaganya ng'okuzaala bwe kuli okujaagaana. Ate bo bakole ki munnaye? Kale babikugobye nti bizzeeyo kuboolesa ebbiringanya bye bino nno ab'ennaku zino bye baleeta. Mubula kutuleetera makeesi bazadde mwe banaabaziika kwate munnaye kiki kye mutaguze kaakano olw'okuba mulina ssente. Bano ebintu ebimu tebigenda ku buko bino era naddala bino byolabya amenye emifaliso biwempe simanya biki kuba kuyisaayisa mu bazadde maaso ebimu biba tebyetaagisa. Wakiri kwata obutitimbe bw'essente obawe ng'omutwalo oguwadde n'ebyo kusinga okubagulira ebitanda n'amasuuka wabula mujooga. Kakati munnange abakulu baddamu kujaganyanga kuzaala bwe kuli okujaagana nga bwe mansa omukakasi gw'omu bantu okubalaganga bwenzirina ensimbi zino kitalo butalo. Abange endongo yasindogoma oluvannyuma lw'okusibwa empeta yankusibiddaawo twagatyabula n'okweraga ekkwano mu maaso g'abazadde. Bakandanga kutunula mu nkwa waffe nga tuli bulala. Twalya ne tusindisa bigere tezibeera nsiri kutunnyula nti ku buko tebuviibwa nga bukunidde boolyawo twaliriddeyo n'ekisula obawulira. Twalagaana n'abakadde embaga yaffe ne paatiriisa oyo okubeerawo ku nkomerero y'omwezi ogwo ng'okugattibwa kulibeera ku lutikko ezimu eyo mu Kampala z'olaga omulungi tezirwa n'olunaku lwakya ne lutuuka ne tugattibwa mu bukuumi obutagambika. Buli eyagiriko yamalanga kulaga kaadi n'okwazibwa okuyingira anti nali mpuliddeko ku luvuuvuumo ng'omunaanule maama w'abaana bwe yali ategese okugirinnyamu eggere mbu tukome ku munaabo nga yeekwasa ebbaluwa gye twali tugattiddwa nayo ewa DC nga bw'agirina emulimu 5 nga yeerabidde nti namukwatira mu bwenzi ne tukola n'endagaano etugattulula mu maaso g'akakiiko k'ekyalo awaali ne poliisi ne mu nkuyanja y'abantu. Oba yali yeerabidde anti obwerabize bwe kusabisa gwe wamma n'akalina 2 otega kalaba nga tuzze ku mbaga yaffe ne paatiriisa ye bannaye muntu nga yaggiddwa paatiriisa
abagenyi abayite twabasembeza ku kizimbe gaggadde wali erugogo mu kibangirizi ky'abannamakolero. Baasanyusibwa abagoma ba Kawooya Samadizi n'emirere gya bandi ne serubeeto ya poliisi. Buli eyagiriko yagenda atenda kuba na buuma kuba ebyokulya n'ebyokunywa baawugangako biwuge omwenge ogwo. Baanaabamu naabe. Ane Muunu twawummulira mu wooteri gaggadde Dubai. Katonda mulungi nnyo obudde bwonna era tugenda okugivaamu nga kabiite wange Patriisa tayoya buyembe buto na bbumba era ogenda okukwejjuukiriza nga limukubiddewo wabandaba. Abaana 3, abalenzi 2 n'omuwala 1 n'enfe essanyu ne mukazaako lya muzaala 3. Amawulire ag'essanyu olwagwa mu matu ga kitange ow'essingo n'abatumya mbagirawo kubatuuma amannya ag'ab'ekinyomo. Oluzaalo olwaddako lwali lwa balongo ye bannaayo omuntu nga yaggiddwa Patriisia. Olwo n'enjaganya ng'akimezezza okwenjala nti bwe siikoze waakiri naawuuta. Neebaza Patriisa okunfuula Ssaalongo awedde emirimu munnange nga nkulabira.